Awaka pa parliament abachikira Kampala abakulembeddwamu minister w'ensonga za Kampala ku ludda lw'obula government ngeraye mbaka wa Lubaga North abaka walia bagamba nti nga parliament bakoze ogwayo okuyisa ensimbi buli mwaka okola enguudo z'omu Kampala wabula tebalabawo kikolebwa katona agamba singa tewabaawo kikolebwa mu bbanga lya sabiti bbiri zokka bakuvaayo balage obutali bumativu bwabwe nale ndoza okulaga obutali bumativu si musango era fogwaffe government tujitegeeza nti mu wiiki bbiri nga tetulabyewo buvunaanyizibwa bwonna butereeza kugogola myala kuzimba kuteekawo ba contractors abagenda okukola enguudo zaffe abagenda okutereeza emyala bwe bitakolebwa tugenda kuvaayo twegugunge ekyo kitukkirizibwa mu ssemateeka nti wabanga waliwo ensonga yonna nga yogeddwako nga government tekoze kimala bannayuganda balina ebbeetu ery'okuvaayo okulaga obutali bumativu ku nsonga eyo era ekyo ngaffe ababaka ba parliament tuli willing okulembera ensonga eyo okulaba ng'ekibuga kyaffe kitereera bo ababaka ba parliament abalala omuli omubaka wa Makindye West Ani Sewanyana n'omubaka wa Makindye East Derek Nyeko bagamba nti gavumenti ezze basuubiza nga bafunye ensimbi okukola ku nguudo z'omu Kampala kyokka kino kikoma mu bigambo era bannayuganda beeyongera kufiira mu mataba ssaako mu bubenje obw'enjawulo obuva ku myala n'ebinnya ebisusse nga kati kino tebagenda kukigumiikiriza kifuuse ekibuga ekyenyinyalwa naddala mu ngeri y'ebyenguudo ate era n'emyala so ng'abakulembeze tetusobola kutuula butuuzi nga tulaba waliwo ebitagenda maaso twasuubizibwa nti mu bajeti y'omwaka 2022 2023 ebyenguudo embi bigenda kufuuka lufumo era ffe ne tulinda ng'ababaka tulabe kyekigenda okukolebwa era bagenda kukikola batya naye kaakati twatandise okulaba abantu baffe nga bafiira mu myala olw'enkuba eno ennaku zino etonya tulaba enguudo zaffe ezatusuubizibwa nti zirina okutandika okukolebwa nga tewali wadde akatono bwe kati ke batandise kulaga nti bagenda zikola nno tulowooza batunyulire ba contractors bano bonna bawo omukisa okusingira ddala abo ababiddinga era abaleeta nti enguudo zino oba ebinnya bino basobola okubikolera ku bbeeyi rayisi so twagala okwebaza General Museveni olw'amakubo amabi olwa floods ezigenda mu maaso olunaku olwaleero kubanga emyaka 40 yeewaana agenda mu nsiko ng'ate ffe twagala kwewaana makubo malungi g'okoze masomero malungi g'ozimbye infrastructure institution z'otaddewo ebitongole okusobola okwemalirira okulaba nti bituusa services eri bannayuganda yomubaka wanaka wa East Engineer bali mwezo agamba nti abantu bazimbye mu ntobazi be bazibikira emyala bebaviiriddeko ekibuga kyonna Kampala okulobonkana era singa bano tebeekuba mu kifuba ne bava mu ntobazi mu bbanga lya sabiti bbiri zokka bagenda kuvaayo babasanguze ddala abagagga abakikola n'ekitongole kya NEMA ne bazimba mu ntobazi n'oluvannyuma bakusalawo ekyokubakolera genda kuvaayo tutandike okwogera amannya gano era mu wiiki bbiri tugenda kujja n'amannya g'abagagga abatutta ettaka abatutta entobazi tubateeke mu lujjudde tubakimeko tetugenda kudda okutunula ngaensi yaffe ebonaabona we cannot ebintu abaana baffe ne bafa abayindi eri nabagaana wansi genda bugolo byolabe lwali lutalo bataddeko abamundu SFC be bakuuma nga abantu baffe bafa kubanga mwagala bya bugagga ati kamalirizodde mugongo.